Mwabale nyo kubanga mtu gubira, amanya kakenze wa Somanel, still kubanga mbauli ziganya, mwabale gubira yo, ansubira mwle mwle unji nyo, nyo ngeleba uzako, no kubatu mirako, nembe baza mwinaje mkula. Janga utandikileko kubachara, basi singo kubira nezi kavi, obensi, singo kufamu abachara, abali na kavi, nezi hips. Ensi, singo kubira mabachara, abali na kavi, nezi hips. Yeah. Africa yesema zinga munsi yona asinga okubera ka bakazi abaina emibiri eranga bakazi abaina emibiri eminene emirungi obasanga mu Africa tebalinga nsiza abazungu bakazi abazungu abatu singa kimu kulebeka ku kakala ako naye abakazi abaina emibiri ejage jabaina obubina bali mu Africa. Zezinese zisinga abakazi abalungi mu Africa. Ensi ya Kenya yekulembedde. Eno emanyikiddwako okubeera n'abakyala abayivu, abawanvu, abaddugalirivu, abakataketake nga balina hips n'obubina obunene. Abakyala bano basangibwa mu bitundu okuli Mombasa, Isako ne Nairobi mu kibuga che Kenya. Abachala benu bakazi bawanvu atenga bayino bubina. Erange no kuva ministry ya fe yekulembede. Erango omchala wayo amanyikidwa nga Glian Novik. Oba omulala amanyikidwa nga Glian Novik Beck ya kulembede abachala bado kubanga yomu kubachala basingo kula biko bulungi. No kuba ne hips nene all together. Aha. Tanzania. Tanzania kwa cha kubiri. Abachala abeeru okuva Zanzibar n'abachala abeeru okuva mu Tanzania makati ya Dar es Salaam ku mwalo abachala abanyikidde okuba n'obubina obunene ne hips ezaakula ne ziwola. Tanzania leero y'emu ku nsi ezosobwa z'abakyala ne bwakubadde ebyokuzira bateeka mu nnyo naye ate emirimu egisigadde bakulembezebwa nnyo era tebakuumiddwa mmanju. Kino kibafudde okubeera abakyala ab'enjawulo n'okubeera nga balabika bulungi nnyo. Kibateeka mu kifo ekyokubiri mu bakazi abasinga okubeera ne hips ennene ku lukalu Africa. Number 3, South Africa. Enolokuwa cha eno msayo omutabike omuli ogwa bachala wa Afrika na wapu mita bazuru. Omuli ya bachala, abangereza, yafuga abangereza, abadugafu. Bandabali mixed. Olo msayo omutabike ogwa badugafu na wazungu ogulio. Badu kesea yuko kwanga baza alawa kazi. Aba ine mibili. Oba wali ya mwita wakatake, takemba ita bata bachala abo. Aba Amerika baita ba Negro. Na efe tu baita bachala na mujia kuzijukiza bachala wali mixed with black ne no muzungu. Omusayo abachotara chibale no geza kuwa. Chingamo chibazengi geza kuwa nga nonya. Bano, bachala bamani. Eranga bachala anga Lisa Viji. Lisa Visaji. Tosobola kuwa ya ula ni South Africa. South Africa eno, yemu kusesu kuwa na bakaza abarunji. Ngabai no bubina, obakulu oburunji, saako ne hips nene. Neze muita calves. Tujja kwambuke Ghana. Ghana eno abachala okuliba Juliet Ibrahim n'abasigadde bamanyikidde okubeera smart, bravery. Abachala bali bravery, abachala bagezigezi. Saako n'okubeera classy. Atanga bawanvu ilivu. Bano okusinga musinga ne beetegereza mu firimu ze bazannya bye muyita bina Ghana. Bajjuza abakazi abali ku mutindo n'omutendera gw'ensi yonna. Erange n'abakazi b'obina abalabika obulungi. Tosobola kubasubwayo singo banga oyambuseeko ewa wawo. Butufa tuja gena mchifo echo kutano. Uganda. Abachara ngawa wenuaji. Badiza aluzinda. Ebichara binyanko lebyo. Ebichara ngawa bitresi. Na haba sigade. Bako zomulimle omulimulunji nyo. Mkubanga watu chiki ya continent. Mkubela munaba tano. Na haba kaza haba ino mibili. Na uvina. Elawa ni wafe Uganda. Omundo kubana akabina chimu kujindu kupitu. Ebisingo kuyageza. Erango luwa wana akabina kenu. Aba uri ya burungi nyo. Tuwatu kwa nukole mpakazi baite za misi kavi. Ezate kebo mchala ani mungoma of recent one. Liberia. Yemu kunsi. Ezina bachara. Aba manikidua oburungi. Mukola ebintu binu wa manga. Babaita ba peacemakers. Bachara wa mirembe. Atenga wakazi barungi. Yenu yemu tuka yemu nesi ya Liberia. Yalefu kidua kona omchala. Ojia kumoso sikana wakazi abaino ubina.
nabe nazi hips nene era nga mufecho musambu tebakubuzeo Ivory Coast yebava mchana amanikidwa nga Hidoks Piao Yao omchalo no omunene yekoledde erinnya nga ye mchana wakali akasajja akambi kebaita ka grand pick oyo yabakiikiridde enense amanikidwa okuvamu abakazi abali ngoyo bayitirivu nnyo ulakayo kenyanja katiro bafu wako wansawe basangibwa Nigeria ya munana nebankubadde eneryo omuzego okufumiza abaana bobwalanga bato bayitirivu nnyo abataneza myaka 10 nabafumbirwa nnyo n'abaana bakuza myaka 18 naye tekibaganye kubeera n'abakazi balabika bulungi era nga bano beeyolekera mu firimu ze bazannya olw'enkula yaabwe ey'enjawulo abakyala banga nga ba Didi Ekenen ba Omotola Keide n'abasigadde bonna bava mu nsi emanyikiddwa nga Nigeria era nga emanyikiddwa n'abakazi abawanvu erifu abalina amabeere amanene ebifuba ebinene ssaako ne zibuti ezaakuba ne ziwula mwanatu ezo z'ensi mu Africa ezisinga okuvaamu abakazi abalina obubina obunene atawulidde ensi yongo bwe Sudani tetulumbagana omunyarwanda mumanyikiddwa okubeera nga muli balungi ne si baobina nnyo okusinga abasinga batenderako feesi feesi zaabwe na height naye obubina si bannyo abanyarwanda abo n'abasudani ate bo omuserebende nnyo n'abasigadde abawarabuwarabu ona tebalinaawo ezo ensi esinga okubeera n'abakyala balina emibiri emirungi era bagenda okugoberera obulungi nga z'ensi eziri muzabeera tropics Kenya elimu tropics, Tanzania tropics, South Africa, Ghana tropics, zinjereleze tulimu, Uganda tropics, Liberia, Ivory Coast, Nigeria. Tewali kwa bali elimu mudungu, na bali wansi mudungu. Era bali mudungu, tebaina waka, nze wasemanu.